Yonna gwe gy'osinziira okubanga weekuumidde ku PROJOURN Media TV kugamba bugambi ekyo ky'okola okola ky'amaanyi ne ngamba gwe atannaba subscribinga nti Bambi okola nsobi gezaako kubanga onyiga akadde ka subscribe onyige n'aka akadde ka notification osobole okubanga weegatta community y'abantu abafuna amawulire nga gakagwawo amawulire amasufu ffe tukuwa amawulire ne tugagoberera mpaka gye gaggwa era olunaku olwaleero stories ekyo kyaliko ezamwana mulenzi Francis oba Frank Senteza ne story ya mwana mwala Ashirafu bali ba bodyguard ne muna maulire wa Bobi Wine abafunye ebizibu then na ye onako olwaleero waliwo story ya guddewo era njibawadde ya mfanfe wa Bobi Wine amanyiddwa nga Mando Zebra ngono abadde mukubi wa bikonde atenga coach ku timu y'eggwanga kutimu ye gwange yebikonde ere yafudde amawulire agonga kuwadde gonna naye olunaku olwaleero Bobi Wine engeri gyali nti Bambi yadde yasimbudde eddanga yalinnyedda mu ddene ng'agenda kuba ng'abeera e Kalangala asobodde okubanga naye asindika obubaka bwe obubaka buno Bobi Wine adde taswakyebeera okujjako okusindikira munne obubaka Bwaise avuddeyo n'agamba nti obutemu obulala bazzeemu ne batta omuvubuka omuto ne batta muganda we mu nsike ya boxing kwanga ffenna tumanyi ne Bobi Wine musajja mukubi wa bikonde era twamulabako alina matchi ze yawangula ngaawo naye nga bano abasajja ba Mando bano ba Zebra baali bamuwa obukodyo bwe baali bamuyigiriza osegeera Nagamba nti ku makya ga leero muganda wange bamuse bamuse bamutidde wali ewuwe bwayise Nagamba era ba eyewitness balina ebintu eby'enjawulo bye boogedde engeri muganda wange gye yatiddwamu Nagamba naye muline eggwanga abasajja ne bajja nga tebalina yunifoomu ne bakuba omuntu atalina yadde emmundu atalina yadde akasaale Bobi Wine n'agamba nti ne mu ggwanga lino teri muntu ali seefu yadde n'omu n'agamba nga bulijjo ngamba abaana abasinga ab'omu ghetto nti bigimu eno muyinza okuba mmwe mulowooza byakusaaga naye abantu babakozesa bwe bamala obakozesa nga babasuula ebbali kati n'oyo mwana mulenzi Mando balina bye baamukozesa tujja watu yamala obikola kati essaawa zino baamusudde ebbali ne bamunyiga owulira Ebintu bino Bobi Wine yabyogera era n'avaayo n'asayininga n'agamba rest in peace champion n'agamba kino nga nze Bobi Wine kyengezaako okulwanirira nti lwaki batta abantu abatalina musango lwaki babatta simanyi nsonga lwaki Bobi Wine ayogera bw'ati naye osanga ayina information esingakawo Oyinza okwesanga nga maybe Bobi Wine ye ayina kye yategeera ekigenda maaso n'alabira ddala nga Mando ono Bambi essaawa yonna regime ejja mujjawo kubanga ate ffe tetumanyi oba regime ye yamujjewo oba kye ekyamugisizaawo naye nga ffe tukuwa buwe mawulire Bobi Wine wati wasindisa obubaka bwe era nkimanyi ku lwaleze olunaku olwaleero lwaleze z'agenda okukola ayina okwogera ku nfanfe ono kubanga ebikonde byonna Bobi Wine bye yakuba yafunako ku bukodyo okuva ewono omwami Mando ku PROJOURN Media TV likinga commentinga subscribinga